kulwa kuna lwa sabiti eno twakulaze gulire omukyala Sylvia Namuli eyava mu ggwanga lya Saudi Arabia ngaloze n'ebigere byonna biringa ebyasirira era mukadde kanaayita mbulumi obw'amaanyi Namuli tamanyi kyamutuusa kufaanana bw'ati newankubadde nga bwe yali Saudi Arabia yalwala ensigo ne bamulongoosa era agenda okudda engulu ng'afaanana bw'ati wabula ne gye buli n'abasawo bakyakola buli kisoboka okulaba nga bataasa obulamu bwe taba ng'obulamu bugenda kaluba wana lingenze mbeko kye neekolera ng'omuntu naye kati tekituukiridde omuntu yali yeekolera nga ndi bwe nti yali yeeyoleza yali yeenaaza mukadde kano Namuli amawulego okumutemako engalo n'ebigere gaamutuuseeko dde era n'agakkiriza ng'agamba nti takyalina kyakuzza ateekeddwa okwaniriza obulamu obuggya bwagenda okutandika akadde konna wabula ensimbi ez'okutuukiriza kino nnyingi ddala famire egamba tezirina ate ng'okumutemako engalo n'ebigere kulina kukolebwa mu bwangu ddala Jamiru Kivumbi musawo omukugu mu kujjanjaba ennyingo n'amagumba atubuulidde nti ekirwadde ekyaviirako engalo za Namuli n'ebigere okukala kiyitibwa dry gangrene era atutte akaseera ng'atunnyonnyola ebiviirako obulwadde buno kati abantu abamu bagenda ne bafuna obuzibu mu misuwa egitambuza omusaayi ne gigenda gigegeramu amasavu oba ne gikwatamu amasavu kati mu kkubo muyita omusaayi ne mufunda ne muba mutono omusaayi ne gutatuuka bulungi mu bitundu by'omubiri ebiri ewala ng'engalo n'amagulu ekirala oluusi abantu baba n'obulwadde bwa hypertension pressure obugaana omusaayi okutambula obulungi mu mubiri abantu abanywa sigala nabo batera okwonoona ebisenge by'emisuwa egy'ebigere n'egy'engalo nkozamba obulwadde obwo buva ku ntambula y'omusaayi mu mubiri kati emisuwa bwe gizibikira oba omusaayi bwe gulemererwa okutuuka mu bitundu by'omubiri ebiri ewala ng'ebigere n'engalo engalo n'ebigere bikala bwe bikala ne bikyusa kala ne bifuuka bya black n'ofuna obulwadde obwo bwe tuyita dry gangrene okusinziira ku musawo singa Namuli anaakeberebwa bulungi nekikakasibwa nti wakyaliwo omusuwa gwonna gutuusa musaayi mu ngalo n'ebigere tewali magezi malala gonna okugyako okumutemako ebitundu ebyo oluusi bwe kiba nga tumaze okukola assessment oba okwekenneenya ne tulaba nti tekikyasoboka kuzzaayo kitundu kya mubiri okwo nga bwe kyali tusobola okugyako ekitundu ekyo newankubadde okumusalako ebitundu bino kitunuulirwa ng'ekyangu Kivumbi agamba kirina okukolebwa n'obukugu obw'amaanyi kubanga kisobola okuviirako omulwadde okufiirwa obulamu obwo bulwadde busobola okuviirako infection y'omusaayi n'ekutta that's a disease that kills yeah omuntu asobola okufiirwa obulamu bwe so amputation yeene eba reducing burden ya infection ku mubiri kubanga jjukira omubiri defense system yeeri mounted kati kulwanisa bulwadde obwo of which olaba nga terina capacity okusinziira ku science eyinza kumalawo kizibu ekyo so kati you reduce the burden by amputating Namuli bwe yatwalibwa okujjanjabibwa ng'akyali mu ggwanga lya Saudi Arabia yagenderera kumujjanjaba nsigo era tubuuzizza Jamiru ku kino n'atubuulira kakwata akaliwo wakati w'ensigo n'okukala kw'ebitundu by'omubiri bino kati ensigo naye erina omulimu munene nnyo okuwozaaki omusaayi kati abantu abalina kidney problem batera okubeera with a lot of toxins in blood n'ekirala omubiri enkola gye gukola ku masavu lipid gukyusa gubeera tegugakolako bulungi kati weesanga ng'omuntu ono emisuwa gye giri ewala ku bigere n'amagulu gizibikira abantu abalina obulwadde bwa sukaali puleesa abalina amasavu amangi mubiri n'abanywi ba sigala bali mu bulabo bw'amaanyi okukala engalo n'ebigere kyokka dokita agamba obulwadde buno bwa dry gangrene busobola okwewalika singa okola bino wammanga kwe kubanga bw'oba olina obulwadde bwa sukaali bujjanjabibwa bulungi mu ddwaliro eri abakugu abakuguka mu ekyo bw'oba olina obulwadde bwa puresha nga bumonitalingirwa bulungi nga bujjanjabwa bulungi bw'oba olina amasavu mangi mubiri n'ogendewo omukugu okufuna enkola ez'enjawulo ezijjanjaba amasavu omuntu n'otaba ne hyperlipidemia kubanga amasavu gano galaba gagenda ne gakola emmembe mu misuwa emitono n'ofuna ekyo kirwadde kya atherosclerosis emisuwa ne giziba neguba ng'omusaayi tegukyatuuka mu bigere ne mu ngalo Ronald Kitanda BBS Terefayina agesigika kale tuyanze nnyo munaffe.